kahinda na yangu mimi mseveni na yangu kaya kini rukawa tini kuanga kini rukawa kumu ni yangu kini rukawa watawa president harwen tans kini rukawa mimi mseveni ni mkuu kwa kaya kini rukawa president wa Uganda kutipu shema kaya tipu shereka mna kujua na yangu mwa president tunga mtunda president wa Uganda kahinda na yangu mimi mseveni na yangu kaya kini rukawa tini kuanga kini rukawa kumu ni yangu kini rukawa watawa president harwen tans kini rukawa mimi mseveni ni mkuu kwa kaya kini rukawa president wa Uganda kutipu shema kaya tipu shereka mna kujua na yangu mwa president tunga mtunda president wa Uganda 2026. Nkwaniriza na tegwe mukwano kwa fe atugobera iranga kujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga lino eria Uganda General Kahinda Otafiire chadachi Avuddemu Omwasi ku nsonga za General Muhoozi Kainerugaba. General Otafiire avudde n'abako kyayogera ku nsonga za General Muhoozi kigambibwa mbo bantu bamugamba mbo tayagala General Muhoozi era tebategera lwaki omukulu ono tamwagala kakati omukulu ono avudde n'abyegana n'agamba nti ebyo si bituufu amusibako matugambuzi omukulu ono avuddeyo n'agamba nti ye tawagira General Muhoozi okufuuka president w'eggwanga erya Uganda. Era omukulu anavuddeyo n'agamba nti eggwanga lino erya Uganda linoonya president anaafuga eggwanga lino so si mutabani ow'omuntu. General Muhoozi Kainerugaba nga first son nga mutabani wa president w'eggwanga lino erya Uganda, His Excellency President Museveni, era nga General Muhoozi ono yalagadde interest nti ayagala kufuga eggwanga lino erya Uganda, era ono y'omu ku presidential candidates abajja okwesimbawo mu 2022 mu mukaga mu kalulu ak'omwaka ogwo. Era gye buvuddeko General Muhoozi Kainerugaba bakyusize erinnya ly'ekibiina kyawe ekya MK Movement ne bakituuma Patriotic League of Uganda. Nga General Muhoozi Kainerugaba yatandise dda okutaraga eggwanga mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga lino erya Uganda nga anoonya akalulu okuwangula obwa president mu mwaka gw'2026. Kakati General Kahinda Otafiire avuddeyo n'agamba nti ye tagamba ngako nti tayagala General Muhoozi, wabula n'agamba nti tamwagala nga president w'eggwanga lino era ye tamusuubira kufuga eggwanga lino erya Uganda, ye tamulabamu busobozi obw'okufuga eggwanga lino erya Uganda.